Katubawo hernia owomu masanganzira wabagwe tuita femo hernia owe chisambi. Akwata mu masanganzira ge chisambi. Mm. Niwabira one hernia akwata wano wansa wa uloru buto ne genital area. Obagwe tuita inguino hernia akwata mu inguino region. Mm. Oina yetu muita inguino hernia. Niwabira one hernia akirira dala singaba agenza agenda akula nakolo mu watu omunene mu inguino region oba mu femo na kola chituita scroto. Scroto hernia. Aingira mu scrotum munsawo eyafa abami etereka entula. Kanosanga nga entula zizimbye side zombi oba side emu. Na abana abato bagenda kulaba akaana kato. So okuva neno mukuni na kiri paka mu scrotum. Abamu basobola okubanga ng'omugaya aliridde oluusi ebireeta singa biba byetaanisa okugenda nga byeyongera. Waliwo hernia w'omu kameme wano mu hiatal region. Gye tuyita hiatal region yeyawula olubuto n'ekifuba oba gwe tuyita diaphragmatic hernia akwata ku diaphragm. Diaphragm lwe lububi oba the muscles muscle sits eziri wano mu kifuba ezawula amawugwe ku abdominal cavity. Aha, oba olubuto. Kakati akabubi akabeera katuyambako contracting muscles mu kussa kuno. Okuyingiza omukka n'okufulumya omukka kayambako nnyama ugwe. N'oluusi kagenda nekafuna obuzibu ne kanafuwa olw'ebyenda bino okuba ne pressure nnene. Naddala abantu abalina ekizibu kye tuyita GAD. Oba gye tuyita gastrointestinal disorder oba esophageal disorder. Kati omuntu oyo n'afuna ekizibu ky'okuba nti akabubi ako kanafuwa ne kawummuka. Nikakola heat yeno gyofuna heartburn abafuna heartburn oba kye tuyita esophageal reflux okubanga zogwe kulumo byolide n'oli ate byambuka bidda mu kamwa ofuna ekikayirira mu kamwa ofuna chest pain ekyo kiva ku hiatus hernia oba ku hiato hernia hernia owa mu kameme atansojida mejinga ate walone ekika kya hernia. Hani yoyo ajia oruo kulongosebwa. Obago tuita incisional hernia. Kivuwa tukami nti omuntu wabena ne hernia, ngebimu leta bia anja ulo, nga nubone rubuafu na buachi, bua anja ulo. Abantu wa mba longosebwa ne vajamwe bizimba murubuto. Abachana ne mba longosa mwa abana, abamba vade no buzibu kuchenda, ne bakusana ne bakulongosa. Kati oluchindo liru batunga. Mkutunga, baba waba wazewe enkovu, oska. Enkovu ebinywa tebiddamu kugattanga bwe byali nga omubiri we gwali naturally. Kati ebinywa bibeera binafolusi mu mmere gy'olya mu mirimu gy'okola kisobola okuleeta ebinywa biri okwabuluka munda. Wano ku lusu n'olabanga wakutte bulungi naye nga ebinywa byayabuluka. Wabeerawo ne hernia ow'amasavu. Naddala muntu bw'ogenda ofuna amasavu mangi mu mubiri gwo. Kireetera muscles ne body tissues ezimu okutandika okunafuwa naddala ezikola ebinywa by'olubuto. Kiretira ebinywa by'okutandika okugenda nga muscles ziyulika ate nga mutandika okuzimbamu amasavu munda. Muscles ziyulika nga bamuzimba amasavu munda. Kati n'ekyo nakyo tukiyita kika kya hernia. Era osanga omuntu ng'alina obukudima ku lubuto kuno. Akwatako ng'awulyamu bulampe tissues. N'agamba obunyama buno nga saabuyina. Nga ne bw'aba ayambadde katisati akamumiima oba akagoye akafiti ng'olaba ng'olubuto lwe luliko obukudimakudima. Oyo gwe tuyita hernia ow'amasavu. Naye atera nnyo okulabikira mu bantu bangi. Kati ebika bya hernia ebyo byonna bwe tumala okubiraba, tutunuulira biki ebireeta. Causes. Ekisinga okuleeta hernia kwe kukola ennyo ng'okozesa olubuto. Naye gava mu lubuto amaanyi gonna ge tukozesa. Yes. Olubuto olina olubalirira. Ne bwe mba nziruka nsiba olubuto. Abakola ennyo duyiro ali intense. Abantu abamu ennaku zino tebalina ba instructor balungi. Abamu befula ba instructor bo bennyini. Abalala bafuna ba ku street. Namugamba kakazito jja kasitula wanika bwoti kola bwoti funya oggulu bwoti olubuto lusibe. Kati kireeta ebinywa byogenda nga binafuwa mpola mpola. Era abamu atandika okufuna abdominal cramps. Atandika okufuna muscle cramps okulumizibwa ebinywa. N'atamanya kwe kiva kumbe ebinywa mulimu munda bitandise okuyulika. Bitandise okwabulukuka. Otansi okufuna maso tear. Kijia kuleta okufuna hernia. Okusindika. Abantu wamba sindika ebintu ebizito.
asindika enkonga ajije mu kifo ekimu akize mu kirala kamoto kakamusikideko kukubo n'akasindika akaze bali abamu olusa aina mu nyumba kya setulo bakitando bakiki akikola bwomu awuli ebinyo byolusa bitanso muluma n'atategera ko kiva abamu balimi alima akoze samanyi mangi nnyo abamu ensolo n'abalunzi bafuna nnyo hania entegena negwa nayagala ajisitule ajisitule ne nabannaffe ababeera mu mbeera z'omukwano okwebalira aha era abakugu babatendeka nze siri senga obakojja naye nabo babatendeka abakugu abo ntiro bawuliza ne bakugamba emirimu egimu gikole ng'otandika nakuyiga mpola mpola so sigamba leero kyenalabye luli kyenalabye eri oba kyenalabye okuva njagala nkyapulayinga kisobola okukuleetera okuyuza ebinywa ekyo nakyo kikulu nnyo okweteeka ku nkola enzibu ng'ate tonagimanyira era nakyo bangi kibaleetera hania mu bakyala n'abaami si kubakanga kati kino kigenda nakuyiga nakumanyiza mubiri guno mpola mpola kyovula n'abatendeka dduyiro bagamba tandika na kitono ogende ng'oyiga oddeku paka onatuuka kukazita akaamaanyi paka onatuuka okudduka embira ez'amaanyi paka onatuuka okukola dduyiro w'amaanyi ne mu ebyo abanga dduyiro ekirala constipation okwesiba olubuto okwesiba olubuto nako kusobola okuleeta omuntu okufuna hania singa oba ofuna nnyo constipation kireetekyenda kino okubeera ekizito nekyaniko okutumiza ebisenge by'olubuto ekisobola okubireetera okwabulukuka n'okuvuna haniation n'otandika okulwala hania w'ekkundi hania w'omumasanganza g'ekisambi hania w'omukameeme nga kiva ku terrible constipation kati ebirwadde bingi birabikiramu ebyo bw'omala okufuna hania waliwo obubonero obw'enkunala obw'otandika okufuna ekisookera ddala acid reflux disorder gadi esumbuwa nnyo abantu okufuna hatiba naddala abalina hiatus hania abalina paraumbilical hania abalina umbilical hania batera nnyo okufuna hatiban nga tesalako ekikeeto okufuna chest pain okufuna abdominal cramps olubuto okuba nga lukulumirira buli kadde oba olwowulira olubuto lukulumirira omala okulya emmere olubuto ne lukuluma oba tonnalya olubuto ne lukuluma bw'obaako kyositudde n'owulira nga olubuto lubaako we lukusimbira genda bakukebere oba gezaako okupika olubuto lwo olaba tewaliwo kazimba katandika ku protrudinga bwe katandika okujja manya nti otandisa okufuna hania kati ekirala abantu abamu abalina hania bafuna abnormal lump oba abnormal lump tissue akazimba oba bulge nulaba ng'olina akazimba wano mu kameeme mu kkundi masanganzira g'ekisambi bw'oba mwami oba mwana mulenzi mu ntula ze zizimba kayinza okuba nga tekaluma nga kali painless ate oluusi kaleeta obulumi singa ekyenda kino kiba kiri incancellated singa kiwagamira kisobola okubeera incancellated nekiwagamira mu kuwagamira muli kirwana kiveeyo nekiremerayo kakati obulumi olw'okuba nti kiba kikosa ebinywa biri kyenyola bwe kikosa ebinywa otandika okufuna obulumi ate abamu ekyenda ekyo kimanyi n'okulemerayo nekigetinga strangulated nosanga nti ekyenda kigaaniddeyo mu kugaanirayo nekizimbirayo kati lwaki kizimbirayo ekyenda kino kibaamu emmere kibaamu amazzi buli ekyetuga kizimba kati eri nekikola ate ekifundikwa nosanga ekyenda kiremeddeyo nekyetugga era abantu abasinga bebafunira kyetuyita hania attack olwo ne bamuddusa mbirombiro kumutwala mu sieta oluusi kumulongoosa mangu mangu ekyenda kyetuzze naye nga kivudde ku hania abamu ne bafuna n'ekizibu kyo ekyenda okufuuka gangaline kyennyini ne kifa ekitundu ky'omubiri okwonooneka oba okufuuka ganganias ne kifa kisobola kati olaba nga bwe kyetuggirayo bwe kiti wano mukwekuuba kitandika okukulubuka tissue zaakyo ne zoonooneka ne kiba nga tekyafuna blood supply omusaayi tegukyasobola kutambula mu kyenda ekitegeeza kijja kufuuka inactive obenga tekyaswa kuyita mu mmere kakati olabenga obulabe buzze era haniyo naleeta ebizibu aleeta okuleeta obulwadde bwe tuyita ulcers kuba ekyenda bwe kigenda kyekuuba kitandika okugyako amabwa no developing a peptic ulcers no developing a gastric ulcers no abamu ne badevelopinga nekyo tuyita irritable bowel syndrome ng'atuuka ekiseera n'agwamu embiro n'atuuka ekiseera olubuto ne lumusaanuuka ng'alidde obutwa yalina hania eyeruweero kati ne bamulongoosa nnaku ezo bamusanze ne alusazi era hania olw'okuba kigenda kikosa ebinywa mu masozi
mubami ne mubana abalenzi hernia wa bulabe nnyo anafuya amaka atamaka atagaletera n'okwevera akujjako Olina agamba omwana wange lwaki yayevera oba omuvuka najye nagamba naye dokita lwaki nayevera nnyo bwenti kale abamanyi gamba okwevera ndoza mukitegeera n'ekirala hernia ono asobola era okwaffectinga organs endala nga liver kuba aso kwa affectinga liver aso kwa affectinga lungs ngabe tulabye hayata hernia aso kwa affectinga entambula yomusayi nosanga nti omuntu atanisa okufuna multiple complications okuva mu hernia ninga te hernia bwe bulwadde obusa okujjanjabwa nga nokulongosebwa tolongoseddwa kuba kye tukola tukuwa emmere tukuwa emiddo tukuwa emiti gye tumaze okukennula egisobola okuyamba okujja gasi mu lubuto lwo ne tumanya egiyamba okutoninga muscles omuwatu wali awagenzi wabadde wa protruding gwe bajja okulongoosa bateeke mesh wagatte mpola mpola waddewo wabunire ekyenda kibenga kisobola nsobola kuyitawo oterere olabenga waliwo nagamba bakannongosa emirundi esatu ate kyakomyewo abamu balowooza nti mubeeramu foreign substance oba kintu kye basaane bajjamu kibeera kyenda nga kye kikulietinza omuwaatwa omuwaatwa guli gwe batunga ne bagatta gwe n'ofuuka wankindo nga kita kyakusengejjero biva oganiki ffe tubakolera ne kawekapu koolo zuukuka omwami okubeera omwami kigambo ekyo kyanjawulo n'okuba omusajja amaka gakolebwa omuntu ofuuke mwami gakuume bakunyumyeko obere mu byafaayo nga ekikubeesa mu byafaayo omukagundi tagenda awangadde nabo tayisibwamu maaso bakomaawo naye gwe ng'ebigambo ebiddako awo tomanyi lwaki otambula olugendo ne luwera tobeera wakwekwasa toyina bizibu bingi okujjako ebya ssente kuba buli omu abiina naye ebyamaka mubyejjeeko bucupa buna ku mukaaga tuyanzenye tuyanzege Dr. Richard Ssenjobe Viva Organic Natural Healthy Products ngutubadde nokola leero ng'alina hernia ng'akusumbwa nkusaba busabi jangu emengo wano ofune ku service eyinza okukutaasa n'okutangira tugambye nti osobola okuba ng'obitangira okusinziira ku bintu y'obaolya tutotuluka ku mbeera eyo eraliikiriza abantu abakwetoolodde nakugambye nti gwe ali eyandaba noonyaako okunywa kano bakayita gift hibiscus drink naddala ku baana nze bawala bange bakawoomerwa nnyo mufe ekyobumwana omuteekako bijuisi byotategeera kamuwe akanywe ojja nakwesanga nga appetite nayo ekomyewo ate ng'abaana oluusi basumbuibwa appetite nze William David Kibanga kwagaliza akaseera akalungi omukama Katonda akumpeera omukisa.